tabera ne bampuuga tabera ne bampuuga tabera ne bampuuga naye kati bino byasigala birerya ogamba balina tukitwale nti kati bebapolitician abali famous ani bampuuga simanyi bano simanyi bumukaaku simanyi bano bamuwanga kivumbi simanyi buno bu Dr. Hirudamani simanyi bano ba bulyawo bukagabo simanyi waliyo bungingi bungingi ngenda kufuna listi yange mbuwandiike wano nzije tubugatte kakota tuyine kalayi nene tubusiike bwonna ekikalayi kinene webubamu bubiri busatu otegeera osegera tugenda kukuba buli omu agenda ozanyira mumaziga ga bannayuganda bino ebintu tufiiriddwamu bannaffe bino ebintu tulina betuziise era bw'ogenda wali ku kitebe NUP waliwo b'olabisaako n'amaaso abo betwamanyaako bannaye akiiki thank you webale kumpa ku birabo thank you osegera okategedde bano basimanyi baba waliwo mwana abatunyiiza obunyiiza abantu abo balemedde mu paalamenti mu kulemerayo kati gwazeeyo musajja watukangeze kiseka asazeewo agambye nti kangende mu paalamenti tulwanyise Museveni bw'atuukayo obwo obusajja bumuteekako embeera busemuju ate ako kasemuju musota akoko musota ako mwenna munono mwali mukalabanga akantu kalamu paka bwe natandika okakwata statementi zaako nga mwenka kubira kaalinga keetala ku TV ne zi radio mukyakalaba kaalinga tekava ku radio na TV mukyakalabayo kaagenda olaba buli wekwogera kakunama ne kagawo wa ebyokwogera kambiveeko kajjanga ne kabuzaabuza Museveni wanaakozesa biliyoni bikibiki Museveni ebyo tubimanyi byakola naye omobolayizinza oti abavubuka kubasitula okugoba Museveni Museveni oba omwogeddeko nti yatta abantu tebikyamulya oba omwogeddeko nti mubbi tebikyamulya akimanyi mubbi akimanyi musi teri atakimanyi kati oba obyogedde tebikyamulya era tayinza kunyiigira atani ono esokondekemu osegera era tayinza kunyiigira nti wayogedde ku Museveni nti musi ebyo tebimunyiiza nti wayogedde ku Museveni nti ali asente z'omuwi w'omusolo ebyo tebimunyiiza wabula ekimunyiiza kyatayagala kuwulira bebo bazaako ebye bakola kumobolayizinga gwe tandika okumobolayizinga abavubuka osegera tandika okugenda mu politics ono activism oyo tamwagalira ddala politics oyo w'okuzuukusa abantu muzuukuke tubeeko ne kyetukola tamwagalira ddala era gwe ofuuka fireeti eriye naye bino mbojja oyogedde Museveni mubbi ono adde agamba ani atakimanyi adde nanyabuji gwe naga kati ani atakimanyi biki byoyogera ebyo ani atakimanyi Museveni musi ng'agamba nabatta dda myaka kuva ku mirembe gy'abaamini nzita ekyani atakimanyi Museveni muli wanguzi ng'ayesekera agamba ekyani atakimanyi nze ndidde enguzi myaka gyonna ndyanguzi teri atakimanyi kati wabula bw'otandika okugamba Museveni tumugjako tutya awo yeekangira naga osegedde buli w'otandika okugamba Museveni tumugjako tutya nga yeekanga agamba kati abantu abo abawogera Museveni tumugjako tutya Museveni abatya nnyo tabaagalira ddala ayagala bino bimpuuga bye kyekigenda okujja kibuzeebuze kirye sente kiddeeri kibejjagale ebyo byayagala naye tugenda kubisabula ate kati likankubuli tugenda kukumalamu ekitiibwa kyonna nga n'omwana apamye ku buliri tumuyita mpuuga nze nkubuulira gwe totumanyi ffe abaganda gwe ffe nga twakukyaye n'omwana apamye ku buliri tugenda butuumanga bumayiga laba kano nyabonyeza omusajja asse abaganda abamalawo mwe mumuyamba
Atemne mujamo tupogoli. Leka nkubu. Yes! Nze nkubuli da. Binebiane visiru siru yotume labachino chichi. Kikabedi wanika. Laba vuno wano vutono tono visiru. Ko itakabedi. Laba kano kabedi. Nze nkubuli. Webi itiwa. Tugenda basa mulanga tewali. No ono itako situiti. Baja gamba welubala bayebo nubwano ulalula ulubuta tegira. Nabaka alabaka nukabedi. Akana, webala baye chane chibibi. Binebibbe mfala bachi no chimpuga. He? Hii. Webala baye akenkwe, unobwenkwe. Nabaka alabaka nukamaiga. Leka nkubulile. Fetuja kuyii ya wakiri engeri jetukolachi. Ochegede, buno wano wengwe, tujia katu kumaka maiga, labaka nuka maiga, labachi no chimpuga, labaka nuka abedi, nkubulida. Nkubulida. Labano nono bano. Ngono nyamanya gatuma musirungo, inayoba abedi, o inayobi impuga. Bisegona. Nze nkubulida. Tugenda bisa vula nembwa yesi gamenyama. Ruli tubade tubiwamu kuchitibwa nga tubiita honorable Mpuuga kati sawa zino tochali honorable oli mubbi. In fact nechibonerezo chetukuwa echecho kukuogerako nga bw'oli omubbi techikumala naye sawa zino sofa kati chikuyite naye nga bwali badde makomera ngowoza misango gya kulya sente ya muwi wa musolo. Yes nakulya mu nsi yolukwe ye nze nkubulira naye nga honorable Namboze wamanze nkusima kamama sofa bambi webale kugezaako ogezezaako ko bambi tondi disappointing kubanga nzenze nyini nze jo kumenkera oh disab no giragira oti awo jetu tontuseyo Namboze uba okiba kikwetagisiride kana ekitibwa kyo naye wekitabe ekyo tondi disappointing. Catherine agambi na echi seka mkwa gala paka kubuli la bubi. Osegera. Yeah. Hey, na inga wona lebo Namboze. Mkwa gala nyo. Ndiwe mkono. Ochikiri lafi. Abe mkono. So far. Bambi. E bangali unali nkuhuli dengo yogera. Nkusima busimi bambi. Nkusima busimi. Abalala sima niwe bakulaba. Akari mulamu. Ye. Bana batu woleza mulumba buli omu. Fede tulumba buli omu te bakulimba. Tetulumba buli omu. Era buli lunaku nsabirira. Namba singa Namboze tali mu kagurupu ako. Singa Namboze tali era singa mwali mu kagurupu ako. Twali muulidde. Twali musobodde kubanga fe tusobola n'ebizibu naye era twali muulidde. Oh! Ne bano bino bikubika zino mputa. Zino mputa tebaina ati nogu. Tebaina wadeka ati. Ekisoko omululu guba singa amanyi. Omululu guba singa amanyi. Onarebo ruta maguzi nkusima. Nkusima muzeyi bambi. Baku luanyi sanchimanyi. Baku kuba left right and center. Na ye chitege ere chino. Tulimabega wo. Kuyimirira mu yenna yenna yenna. Ajia kulaba. Bajia kulengera mfufu. Babu zate yo mfufu yanti. Ndichiseka ni gundi bambala ganyi. Ate nchimanyi chimpuga echo chikusumbua. Nchimanyi chimpuga echo chikusumbua. Na ya kugezamu ye. Na. Oja uli langa. Chiseka ne. Na ya kugezamu tuambala ganyi. Jate mfufu ya cheri ya uti. Anti ye. Baba deba manjira ona leburu tamaguzi. So far. Nzokundaba yange ye bintu. Necho chakozi. Nkusima. Mpozi nga muli. Omanyize. Zomutu ye nari mu position yeze za politics. Simutera yo mugongo paka. Nkutera yo kariye ya kagamba anti sofa.
chocha kozeo. Na ye ramenka ye, na nzeke njini nze njoo kujia. Usegedi. Nzeke njini nze njoo kujia, ngambe sebo wa mensa ate. Usegedi. Kubanga tulimu bintu bino kugoba Museveni. Era abali baba wanguzi nga Museveni agenzi. Betulitenda paka, ubelela, ntibari wo mkugoba Museveni. Na ya bacha ali wokati. Abo na tupasima kubi bako ze woko, sofa. Usegedi. Unalebo naboze tontusa anga mkua baragana na hawe. Tontusa anga wawo kamama. Tuchikola anga. Tuchikola anga. Unalebo zake. Oyo ye baba bamu kuba left right and center. Muparlamenti yoyo bimpuga. Bimpuga bie kubana nebuli wanita amongi. Nebuli okabu kuba unalebo zake left right and center. Mama. Na yo musajja na yebambi. Walore mumule walore mwenda banga alingana fuye mni ngamba soja wange tabanga na fuye. Ogendo okumulira nga zemu ayogedde byenjagala. Luta maguzi. Ebyo bisajja bimpuko kumanya bibi. Bye bisalawo bidye ne Museveni. Ne biteeka banne babyo mu danger. Nti gwe bosalawo okulya. N'omulala n'alya bino biirudamaani nakyo ne kirya n'okwata ne kiri kimuwanga simanyi kivumbi byonna ne byezibika omusimbi ne kano kabedi bwanika ne binne bwabyo biseggona byani kati bambi bano abali siriyasi babeera ku ki babeera ku risiki Museveni bw'alaba nga be baganya agamba bano ne wetubatta kyekye byebyo byattisa baani simu bannaye ate yagala kwecyanga simu yagala kutwecyangirako kanso. Osegera. Beba tisa bambi nono umusajja wafe. Ono Useini Chanjo. Bisajja ebyo. Biyo webi maroku lia. Nga Museveni agama. Kumanga Museveni. Tasubola bata bona. Sengabo nabasababa saze wogana. Na ye buli asala wona alia. Ateka mune mudenja. Buli asala wona alia. Ateka mune mudenja. Atono gwe wakatuka mnyi wangi nezake abusinza bagambako ebisajja byo bibakuba nze nchimanyi bibakuba no yaba abo bali wagumu baba abo wewali webali bana Uganda webayimirida babo nabonyezebwa kati era obo makwata ko kitegere jokwata kuluta maguzi ne bana Uganda bonna okwata kuzake ne bana Uganda bonna okwata kuona lebo Joel Ssenyonyi ne bana Uganda bonna okwata ku kwani kunamboze ne bana Uganda bonna otsegedde okategedde abalala gye bali tujja kudda mtu bateke muko katochi tubakube kube muko njja kuzaya abalala kubanga nchiwa bali abagambe iyo atenze. Atenze, bokole obulungi osaana osiimibwe. Tujja kuddamu, tukole, betochi yaffe, wali abamu. Oluusi nze mba sibalabye. Nze bendabye. Sigambye nti besirabye nti bobafu. Simu mwana ekyankalana. Simu ekyankalana, tujja funa yakasimu akalala. Simu ekyankalana ko tujja funa yakasimu akalala. Yesu ene egiragire eti. Osegedde nze abo bemmanyiiko sofa. Naye ate era woba oyina by'obamanyiiko bye simanyi. Naawe tekikugaana kubeera mutuufu. Nze siina gwe nteerayo mukono gwonna. Naye sofa nze byenda byeko nsiimye. Nsiima. Banaama enkalulala. Onagambye ate madamu ticha akoze eki. Madamu ticha tuli wano kumusiima. Mukadipi buroko sofa yacha avude yunga avude mwama kuru. Madamu teacher. Muyigide kobi inji nyoyo mukazi. Katika nkubulire kaba antrafa sinzo ukunso mesa wano. Bempo liliza ni injiga. Chagula nyanso mese za 90%. Nambozi na agataka hao.
Nanyiga wawo. Na walala wawo. Waiso wa mfumbira. Ho. Ho. Mbade mwela vide. Ho. Waiso wa mfumbira. Oyo masterpiece. Ho. Mbade mwela vide. Unagambi funa iPhone 13.